Mwana muwala ayitibwa Nicole alabikiddwako ku poliisi ate nga bagamba nti mulwadde naye ng'ate abadde tannaba kufuna bujjanjabi. Kitegeerekese nti agaanye okuwaayo abawala abaamukubye emiggo wamu n'omusajja gwe babadde balwanira y'oyo gw'olengera mu jaketi ya bbulaaka era nga ngenda bankutuusa ku maama we maaso awo ate ng'alina ky'agamba. Chosen Becky naye mulina maaso awo ne maama we ate ye Nakankaka mukwano naye muleese omanyi ye tayagala kuzikiza naye nga nga sinnaba kukwongerayo mawulire gaffe mbadde nkusaba vidiyo eno gimpeere like ate esobole okuba nga yeeyongera era nga nkubaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonder Boy UG nti mukwano wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naaba tunayo okusubscribinga mukwano beera nga osubscribingako na ku notification bell ayo tubeere nga bugere tuteekayo mukwano gwasuka odifuna naye nga serabidde Hababiva Organic ono ng'akozesa eddagala ly'obutonde okujjanjaba ate Hajat Kalodo ono akulombera edduwa ebyekutte byonna n'ebita munnange nno nga sikulwisizaayo oyo gw'olengerawo mu kifaananyi ye mwana muwala Nicole wamu n'olulenzi lwabwe olwabadde lubalwanya era nga kitegeerekese bulungi nti Nicole oba atidde bali eri naffe tetunnaba kumanya lwa nsonga agaanye okukolagana ne poliisi okuwaayo abawala bali abakoze ki ababadde bamukuba era nga ye agamba nti gumusinga ekyo kyonna ekyamutuuseeko kimugwanira naye maama we alabikiddwako ate ng'ayagala abantu bakole ki bamuyambe olw'omwana lwa nsonga omwana we yasuze ejjo ku poliisi ate nga mulwadde era nga omulabi wali mu kavidiyo atambula awonyera lwa nsonga yakoze ki yakubiddwa nnyo naye kankutuuseko wano maama ye katono ate male nkwongerere ne Chosen Becky ne Nakankakanka. Sinnaba kwogerako naye okuva ku makya simanyi kiki kye bamugambye omwana mulwadde yasuze wano eno nakati sinaba kufuna chance eyogera naye bamusuziza wano eno omwana bamusuziza wano sinayogerako naye. Bajjanga batukire maama ku ssomero. Naye maama ekyasinga okunnyuma kwe kuba nti wajjanga ku ssomero wano ne weegayirira misses olwo nkoze omusango kukkiriza come with your parent tomorrow. Maama nojja maama batannaba na kutuuka ku gate ng'amaziga gatonya ajja n'akaveera kyokka nga muvudde waka nga museka atuuka nakabeera katamu misses abaana bambonyaabonya misses nina abaana munaana naye nze nakoowa. Mrs. Mami kyosalawo mbadde nsaba mumuteeke ku parade akuba emiggo nsanvu nze nsazeewo naye mama lwaki wakabiranga Mrs. Muvudde waka ng'akuwaze ate ofaayo tewali kye bajja kukukola kyokka watuuka wano n'akaaba amaziga why mother why nanti singa nakutabuukiriranga ewaka wandimbuzengako mu kkubo kati naye nina okukozesa amagezi ntutuuke bulungi ffembi ku ssomero bankube bulungi. Ah. By the way, sirwaniranga ku musajja era newemba nga omusajja bambi nga afunyeyo ka girlfriend akalala mbeera awo nekinnuma mu mpola neneegumyagumya paka my heart wegamba my dear let go. Okitegeera. Ntandike okulwana ate kati we natuuka bannaye nibo abakubako amasaniyo tetuganywa era bakutwala bakutwala. Yeah. Agenda tuleeta naka video ke.